Mwana mulenzi omuyimbi Alien Skin addusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka esayidi eno ate nga Dr. Jose Chameleone munange agudde mu bintu esayidi eno bibadde bitya bamita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati yugi ngenda kubeera nga ntandika munange ate wali n'amawulire agali mu kutredinga ennyo ag'omuyimbi munange Alien Skin. Alien Skin ono jjukira nti nno yafuna obuzibu munange okuva eyiganga era nga wali kigambibwa nti nno yakubibwa munange ate n'ayasibwa wano mu kyenyi ekiwundu bwe kibadde era tulabyeko ko wali abasawo babadde bakitunga naye nga munange byonna byonna bibadde bityo ate munange amawulire gajjidde wali ng'ali mu kuddusibwa ate mu ddwaliro bubi era nga bw'olengera munange mu katambi naye nga si birungi nakamu mwana mulenzi munange ate omuyimbi ate Alien Skin esayidi eyo. Bwe kityo nno munnange ate bwe kiri mu kutambula era nga bw'olengera awo abadde awo mu ambulance nga bamutwala nga biwala ttaka nga bw'olaba munnange ate mu katambi ako akabadde ka trading wali ku mukutu munnange ate ogwa Facebook. Kati eyo kankugyeko ate nkutegeezeko Dr. Jose Chameleone munange agudde mu bintu esayidi eno. Wabaddewo ko kampuni ekola mu by'okutambula oba okulambula esayidi eno era nga wali yagiguddewo muganda wange. So this is our customer section where we get our guests and we give them. Naye nno agudde mu bintu bamuwadde miliyoni 3 okuggulawo munange ate kampuni eyo era yeyo gy'olengerawo waggulu mu kafaananyi ako ndowooza ogirengera akafaananyi ekigambo ekyo ndowooza okirengera bulungi muganda wange gwe alaba Jaminati yugi. Bwentyo bwe nkoze era nga ngenda kubeera nga nkomawo ate maseyo nezi updates endala kakasa nti nno video gimpeera like kusa n'okusubscribe nga bw'obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate maseyo katono nnyo bwenti.